Very good afternoon, we're now flashing in Uganda on television. Mwebale kutwagala mwebale kutambula mu naffe ate twebaza omukama olw'ekirabo eky'obulamu omukama kyatwalize sife abasingayo ate sife abaali gavumenti nno febananyini bulamu naye olwakita kyakatonda obulamu omukama yabutuwa ate bwegamu ana ne tukwebaza mwebale kuweereza ggwanga ate kubiikayo emitalama yanja gy'obadde sebunakulubyagyotabadde tebadde ebituufu mu ggwanga lyaffe muno ate gwe kutumanya abamu ku abo abasensula ensonga ezizimba eggwanga era tuba tutindigga gyetuba yonna ekuka omujoli kabenti n'ebigambo byokka bikyusa endooza z'abantu ate bizimba abantu si muto si mukulu naye mukika kya muntu newankubadde abamu basiima temuliwo nga we muli tebalaba mugaso gamu naye ekwebaza bwebaza nti webale kubaawo tetulamusaako bonna abali mu batayamayanja balimu diaspora abali mu east africa bonna tubalamusizaako nnyo abaganda nosibye mutyano abazungu hope you're fine abanyoro muli mutambula limutemusibire muta abasoga mukodeyo bamuna abaswayiri abalize nnyo abo n'abafalansa bonna abali mu ggwanga nti bonjour nange nenkulabusaako mukiramusa ekyamanji assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh akije baleko butuka binaku zabobukalubirya nina nange emikando gateko namusaba bakabaitala wamayanja lwakitokera ku mitala wamayanja abawana balina chansi nebamala kufuna ku dokita abaanaoliandoza bali bafa kubebulala naye ngenda mumizikiti ngenda mu chaki ngenda nenziika mubutale kakati nemuruka nebagiraba nebanjabako naye abye bulaya bowa balinda dokita kwijja kulaba omulenyamasoba kutebaza abantu bafe abemitala mayanja addeko state ezirabako kubanga bulijonyi gyolinyoogerako bambegange enkumi bbiri basinga n'abasabazi baiae ayajimwwali mumbega bwe bakutte olunaku olwa yesterday but one abadde imenatosa eyabadde nga bali bakoze olukuŋŋaana zaabwe ye najja agamba nekisa kyamuhozi ne bamugamba gwesebo so nolwekyo mbebaza ate sobola kutebaza nanakinge makama bange afunye omukisa nasanze abantu bangi abali emitala mayanja naye nga banakampala banamakinge abamu nga bagala kusimba kesi gyenasiza okufuna abantu bafe bagala kusimba naye nga balegesa era olwakomyewo okufuna makinge ndowooza abantu bana nekibira netiimu yange negamba abantu bafe bakakomisi ananga abantu abali emitala mayanja mukikozesa mutukozese musobola okunoonya mubafamire emba manyi pulaani zetagisa naye tuyinza okukuba enteekateeka nga pulaani bwetambula olusisente ziba zaalooni ebifaanagana nali so zesuubira nti embeera eyo mutukozesa abakulembeze fe abantu abamu tuli flexible era nga bulijjo bwenkugamba nti naalibadde ensala ekifo kya paliament naye obuweereza bwange nze mbuwulira mulogoa mubantu community wanze naliko mulukiiko olu ne california nomulangira jyoyali naye lwakiko olwaggwanga abantu nga mukaaga bagala kuzimba nenyumba nga bakitoko abamu bagala kukola makubo gatukagawamu naye nga bagamba eteeka so era olwatuusewo nempita tiimu yafuwana kubanga tubayaga so nolwekyo temweraliikira abantu baffe mutukozesa abakulembeze ba nsobola okodinatinga ne bakulembeze bannange oba webiji oba ewakiso nenda bameya bakinala batawulikiranga naba abantu abamu poloti zaabwe bazitwala so kati ate wewuliranga omuntu akaba passport neteeka bwenyaze munauganda n'akomawo n'asasulwa ate munauganda erinnya ekimbo yokero yebya ruhanga naye ate okuyingira mu nsi olwokuba yina passport ali nasasula dola ataano aze nefamiliyo abaana beyazaalirayo babadde baweereza omusolo
kwa msoro kwa sasura kupasi kutiku wakabu mara elie wa wawo ingira mu Amerika wawo kunye visa nyo sasura tusasura visa atazi wana asasura msoro visa entry muna Uganda elinyo lirawa so mze subirati omutu nga alikuwe lunga muna Uganda aweko na yeke yenyu miriza kwa garesi absolutely ketu hina uchi mpikyo na so no mwicho mkubila abantu kwa authority abantu Singapore omulanga bakoneze mwaka omulanga kwa kubi fetu hina umukisa kwa ya poti sija kwa kwa hiliza batu gamu ya nyama na hiyo itawo kwa mbakeze kusokola ya sija gabanti bakebele mtu gamu na hiyo msuhuzi ayavute Dubai na hiyo kuhine na hafuna nechisawo najja wana mu 4 hours flight na tuko kwa airport kusumule mibu na soka kula upaka sawa kwa hivyo kusa kusawa kwa hivyo kwa usisiki ni nama wanzi na vayu kwa wangu wa maji meja na hivyo sida chakula kwa hivyo msuru wa kena kukwana hapamu no nyeba ya pangu sisa mutoka na hivyo ya inyongira mubaka kasichima liliza omuntu alimulozi kwa pulizi na nikosu kwa hivyo ya airport emoto kwe mubala oruso hude ugenze wakande kwa mawecha netu wakateli huo kwa gamba nava angataina huo yenye umiriza monsiye kwa ambu ya bintu wate kile kisi sila nende ambala kwa hivyo kwa hivyo solo wale kwa kanya na nchi na hivyo mdirection nchi wate kwa kuma huwe mkola jitu hiya omutu wa foro ayambi duati ya omutabi omgeno rumu kubye yela ligiri ne mali ainako ya kubidenti ntuka kukisawe kusawa kubina bini nchima kwa evani ingilese na bila tuinza kwa kutia system jetu inzo kukosisa italiene ya Iflix wana ya Iflix na yu ya Sham ewe wili maduke hige tuva ewe Iflix kwa anga fuwa na maduka tukorela na kuhiriba tochina mwageno hiyo no, asiku hiyo no chifuna omuntu akutuma sanitizer na kama munde eti no tuka muduka na kama mituwale na nunga makulele city ya mituwale kukaka kuyiye akuma kwa kawazemeka kawazena e mukaga e ulukute kama wali kubango no muduka risiti yegama mukaga haya kutumia ya ogino muga makabuze mukaga ne kulike evini ejenja mwoyo na katono usuhuzi omugamba akole ni siti elimwe mitwale ebiri jatafunye janja ulo wona aleso omulimu oli ayagala esimu ku rumu oba kumutasa olesiga okutegeera oba wagala wonna najja nagiraga yamutwa najimba najja nakusanga nagamba yamutwalo 8 naye ngeri kuduka bagimuwerebe ku 7 naye ngaatolo ayagala lisiti alina okudoola kole lisiti emitwale emeka 8 kati yetaano ogambo w'edduuka asasula omusolo fetuko omuntu gali amaduuka ag'ebweru tegalina kuyiriba tetukompere tebiri kulatiko biri fiyo nuko oliyingiramu emiwendo gyona giri fixed tewali kubuuza okujja kuba olisanze eri ku sales geringa nga supermarket biringa supermarket olaba ogali n'ogamba basi olaba ogali n'ogamba edduuka ate erisaze emmesi n'ogendayo fabagamanyi kati olwo omuntu omusobola okukola kyotunze naye wano tutambulira abayiriri be basinga n'okufuna kubanga yali atandikira magoba limwe ya 7 ow'edduuka atikola lisiiti yakumu 2 naye ngaagitunze kataaga 5 kati ogenda mubala omutembeyi ogenda mubala otya ferina lwaki onyigirizako abantu ab'olubatu ab'omu Kampala wakita omukono so nze nsuubira ate nga investa ye afunye taxi wote ya myaka emeka etaano kati ate investa baayiza amagezi okunoonyereza kwange webakuwa singa kati ojja n'ogamba nti kampuni yaffe yekiririba investa ekola micungwa ng'ekola emicungwa ebe naatera okuweza emyaka etaano nga baawukana nga bakolayo wali endala nga bagenda ebweru nga bafulayinga nga bainvesita nga bajja wano kampuni yemu ey'emicungwa eyawukanye tibali twayagwa nabo nga bakola emicungwa nga bafuna takisiwolide nettaka n'amasanyalazi kati wona ye munansi
nakugamba nti naliko egaboni egaboni okugula GSTV okubeera distributor waayo munansi ateeka okuba mu kakampuni kalinamu emigabo that is gabon gabon munansi ayeekiza emuweebwa ate wano ffe tukulembeza abainvesita tubaagala era munansi alina n'emirimu egimuweebwa wano investita ajja ne manager we najja ne human resource top management yokka nga yagirina namufumbira emmere ajja kati mwemubeera mukufuga mashini ezibatemako emikono ezibatemako emikono ate tumanyi job security job security kyentegeeza nti omukozi yenna waabeera ku mulimu ateekwa okuba n'empapula zeya signing ng'agamba nti singa banaabanga bamugoba bajjamuwangawoni webanaabanga bamugoba bajjamuwangayo advance payment emyezi esatu kubanga obulamu bwe bonna abadde abaweereza mu KCC owano kumakya osanga email kumakya osanga ku geeti nokutoyingira obulamu bwo bwonna obadde okeera mu kitongole mwalo bantu bamwe namaato so ebintu ebimu mpulira nti mu palamenti mpulira oba gyebaliko nambule waliyo aba mp b'abakozi gyebali munna bayamba ki omukozi tebategeeza nti akolera gavumenti omukozi yenna aweereza mu bbaala akola ewange maidi wateeka okubaawo kyetusetinga mu nsi nga tudajagala naye nsi yamwe tegenda kutereera ng'abagikulembera tebamanyi birungi vanokatiwaati tugamba nti teri nsi ejja kukulakana mu nsi muno nga tukozesa olulimi olugwira ti ekizibuuze waliwo n'abaŋŋamba nta mulenyama amanyi oluzungu naye anaasobola obwa meeya olwatiye ekizibu kye luzungu katuleete omwana wakampala parents owagumiriki akuuke meeya kubanga bobasigala so n'olwekyo okukyusa mu mindiseti y'abantu abakulembeze batukoze bubi tewaliwo kintu kye bakola kyagazisa bantu nsi ya ekyokulabiraku ffe tuli basajja abakola emikolo okwana ennyimbi naye ebimu olumbe owulira amawulire bagatuwadde mu meeting bagenda kuttentezi ntenya baleza ensalo z'omuceere 1 ogamula olumbe lwabeeza bajja kwogera naye nga kyekibadde mu meeting n'omuceere gukyabuze omuceere gukyabuze olumbe bagwalujama so kakati ebintu byonna nebijja bibanga tewali walina essubi teri essubi teri bonna gidde naleka amaze okusomesa kubaokuwandika kwasiasa zokugenda maaso nga mukulembeze kwagani kukomezi ekyamaso naye ebibuuzo ne babuuza tebiri applicable kimanyi nakola papepe ekibuuzo kino waliwo wabodaboda yatubuzeeko no atange tulaga nagamba abasajja bazze ewako bakususinamubuuza amannya go nagaba emyaka emeka nagiwa nababuuza ofumba oli emmere nti ndya nambubuuza okumbira ku sigiri ku uganda yaleero omusuubuza ali wantu bwoli emmere okutaokuta oli ekyemisala nekyeggulo tosobola bofumba emmere ofunamu kyansi yasuka okuwuuta n'amazima wali olowoozezaako okwetuka okwejja mu nsi omuntu abuuza nebabuuza enyumba eno fetuli mizigu osanga wazimu enyumba eno yasemiti yamatafaali wajingiramusemiti wakubisabusa gwobuuza byebyo ebibuuzo ebiri musesasono mu uganda so n'olwekyo waliwo ebintu nze byennoonya ti bana abakola pepe bamanya gye bagenda toyireti yamazzi flashi so n'olwekyo waliwo ebintu nze byensuubira ebitali applicable naye nga nze nkubiriza abantu okugenda okwewandiisa ekyokubiri ate nga ffe twafunye omukisa mugende mwewandiise okuwandisa kweggwanga tubeere ne data kubanga nuku eyina okujja nesanga data nuku eyina okujja nesanga data okuteekerateekera eggwanga mu nsi ezaakula bateekerateekera eggwanga nga basinzira ku kyemulina naye era abantu abamu babadde beesunga oba bano bagenda tukolera ki balibaga omuntu atambula kutambula
sula kubuza mtu kwa sanze nga akoza nkeje mwogu mwogu mkene ebe mkene nyari nga dagala kato wewe mkene akora suka nungu sana nga akoza mwechi kumandu nungu uzo yechi msana neche mkutu msanza akumana nungu singa awakozi eche mkuru wali ya mutarati kuhuza masowa tu ya chini sono mwecho enyangu la yafe tu agara tutegeze kwani mwale kumaze mwa wa Yesu that is true ekyo kubiri tumonyese dokta ala tumonyese mwezo kukata ila haji zemkewa za konti yego mtu na mpata mbagamba haji yepaka kwa wagambi toja kukiza mwana wafo mbiwe mustaifu nezi ABC mkugambi kuhu ya galogulamu mwaze mbumani Nse nidomu kisa siko langa mtu wawa atungu huli lesi nana tunda kawarangara aa Manye kugambi monsinu Gwandaro mtu wa mwate kibde Chusa familia ya Kusumo yuki chusa E chitu zivu chafe Tuina ensigo jibatu teka ku akagumu Akogu titizi Na akogu tia Vicho kula kuna binu Musebe ni ya teka wa misteo kuteka wa mbela yoku tia Kwa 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 Mbuliko tunuli ya Iti mbega Mbega Mbuliko tunuli ya Haa Kusele wala nito kita wesi jilenga kugama Oya akuma kumoyango yu hakisenge Haa Mbuliko kwenye utunya oyo mbega Mbuliko la mani kweni oyo saidi Mbuliko Kwa kwa diki teta nemu nyumba atuka That's very true Ali masome Ali mbutani So, dikiteta omuliku kwa kusoka kuteka mkutia wafu waza Ejo jemilikuwe vili ya kwa chiti Echo kuyeke njiri ya leta propaganda Awa mwenye nye mabaji ya wafu ya chito Wacho kukira Mwemure ya huku nyaniliza Acho kukira Tatu kanga kuku baita ula kama mwenye nye matasiba Mwesite takusa Ne acho kukira Oba minisita mbalaba Bano bantu wafu Wache wafu wache wache mtu kwata Wama Hii Tulidama Wacha wana wafete mbata Muga mamute tufaa tuwa rasani Tulidani Mubate Baba Chete Ma Olivia Mubate Atefa mamu Ye wachi mwenye magofuwa Kande muja muga na bako zesa security Atefa kwenye le political capital Yewa tule tilo obusivu Mujie wange mkore chino mkore chili Kisa mwa tu zizema meka Kisi chovula wa mbiafwa yomi yange Mbanda ni mbaze mpoliti kisi siko laka politi wa mbanda Nira kwa la ni chandu wa nyashima Presidential Ilanda kwa mbanda Kwa mbanda kusipa chitoke kwa yekoza Kwa mbanda kwa kwa kasa kwa yekoza Sili na oche nsubi ni nanti sawa nyoka tonda Nemeo kugamba kugambi ni ngeenda kulo ndi mbamu chifoko ndi sasi Njaga na maafuweji kwa kukosu kwa Siwa kufuwa uzungu mbaka hini kasa hini wama bati Siwa kwa chinjaga na kifocho na Anu na mmosa wanyo kwa shiwa mwogu unji Achipe nga batu watu nuri demu ya nyama mkosi So mbile vya mwena likiri ya Elifuwe tu wangara Kajuna vila kumusona Biangu nyo Mbunja sababu wa lodi meya Mbunja sababu wa lodi meya Elifuwe kwa mbunja sete kwa langa Mama ngotani kile mwene mbunja ndasai Bajaja fuwebabia na kusuma kusomero Wasuma kata wakawa saja mifuji Nendo kanoni Wagena la kusomero Kwa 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 Asali ujena Kwa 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 kwa
nze sikubuulira kyoyagala kuwulira mbu nabusanze abantu bagamba bwezi nange kyembankuwire waba abasimaasima a walabye eduwa ya sekakamuleke omusajja yagambye nti kitaawe wa mulya nyama yali nfanfu wa Ssekabaka Muteesa yeyatwala Ssekakamuleke yagenda omukoleko intaviyu antwale nsomere Ssekabaka Muteesa eduwa ng'agenda mulakasi omwana w'omuzajja genda ogyeko intaviyu Ssekakamuleke ombuuze kitaawe wa mulya nyama ali kasibye kato genda onoonye singama yange agambye omubaddewo agamba webamugamba nti ye Katikkiro Ssekabaka Muteesa yasooka kujja katwata kasizinza bwati waali masimu bampadde era omugenzi mukadde wange allah amusaasire supreme mufti Ssekazubayi Kayombo yagamba gwe eddoboozi lyonna tunafuna lya kitaawo ali kasibye nengamba kitaawe Ssekakamuleke omubuuze tawambulya nyama ndinafuwa akavidiyo nga akyogera ngaw'obujulizi kale nze saagala kugamba nti nze njogera ekintu kye ndowooza naye nze njagala kukyusa bulamu bwange nebobamukwamukwakutya wulira ekyo tekijja kukola era nze abantu abensinga okubeera nabo mu mmotoka bagamba awuyazooba lera atandikira kubanga saagala kubeera na muntu n'atanzijako ki kubanza abantu bonna bembeera nabo nakugamba ba board members njagala nnyo nga nina kyenkujjako gamba yegwa omuntu abantu abakwetoolola bakufunemu saagala muntu ancyaginga bucyagizi nga ye akyagingirako simu nga bana bagenda ewakyakulanyi bakucyaginga bagenda ne simu zaabwe ku kisebe kya nukule bafune akaliro kapa atambulireko paka ewa njagala nnyo okugattako oye mulya so mikwano gyange nze ninganga basudde era nze ennyimba zensinga okuyimbira ezo endagala nnyo basudde yayanjanga oluyimba nga telunatandika abaalira mmanyi saaga olunaku lwenaveebo amalisirigeeki nimukukoota kyabuuza nti ayinza kikyate kati yakirizanga bwaniriza kuba kozesa nnyo sensina singa kitaale yatula tanatandika luyimba nani okayimba abakyala babbeeyi naye kati wano mwe omuntu omutuuka takola na introduction tateekateeka era mu abaagala okwogera tuliyambo yenyumisa speech absolutely ekyo nzikiriza nawe bodelangulo egiyo yenyumisa speech bino ebisigadde byonna biba bifaanagana ebyoteekamu mpolampola naye omuntu yenna buli wojja bodelangulo egiyo abavubuka era ng'olaba abantu kati ennaku zirongoze boogereramu kubanga dokita ngamba nsomesengako ng'olaba bali ku masimu gaabwe kyusa topiki oba tebagattako bakwesonyiyedda bulibolabanga abantu ng'owulira amaloboozi ebusinaga kaganga musirika omukulu ayogera ngomanyaoyabagamba ngomanya oli mukasakiro tekubulira halaiinafe abagezi bakape bolo webanaze kwogera nembawulira banono bampise naye nga nibakiyeko nina babuuzaako katono obeokuaawakuyegalomugamabankoye buli woligenda okwogera obeokula nga abantu bali mumasimu aaga munne kano besoni solwolwekyo abantu baffe abagenda mu nyimbe abagenda mu kwanjula olina okumanya mesaji kyenko so tojja wano abantu bali mumasanyu bwotandika bagamba banayesajja kuziika bamugamba simaye anko wagundi jangu yogeeko enegamba atamulabakumwana wange kusikaeka anakobaliwali yenokuwaokatusoyogere era ndi olukwalugana omanyi omwana oyo nesitayagala baalyo
kale omwana wangapeko kumanisanyu so nolo echo aino kumwa aino kande vibe all the time kukwa obwe mwana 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 kwa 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 jembele ni katuwa cho kwa mwana kwa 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 mwana hivye kukukasia mwana mwana kale awetika ino kutani kwa mwana kwa mwana ino mwana haji ebigambobi biso kila kumutu wabu njo weno maasi ono baby alimu senior 2 ono alimu primary school mti na tusome sako na tukulia jembele yensi ilibweti gwe kumboze ningawa gami tukipriyago wa introduction ye teka kudamba tuwe teka teka na ule tukuteke teka gabo usiwa gabo usiwa mapeza umantino haji mune nyama gama na wenguanga ya Uganda hawa haingi deo haji tuwe nakutani kawekiti ndi what about it wano waliwe sisi na mbozu waliwe wabaka itika tuwa kilo waliwe mbeleli wo Uganda evangizo mtanda atine ngamba kwa haji mwenye manganda kumuganda bakusunga mungu sonziru wala wetu kia kisoka beni nikitafu awantu yorata munguliza mamina konsa na hivi chitu kile njiwe na asima kusimi okura mika tana asima Nakulimba, yacho kuvi doctor, omuntu sije chisose, baje jafu, baba wao kiriza di mtesa yafa, awadromani kwa kaka yafa, wengine wa maisha wa hiko, kati yote atamani, awamu kaka sa, mti mtesa yafa zina yuo ngasomarubi. Nge mikolo jini nadara mjita anise bakande wa fewa jaja fewa kiliza na mdesa yafa bari wa msuhu ilo mula mawa ata kwa jini kwewa matena hii kuhisi mwema alawake emolongu yee chino maika ina mbami mwema mwema njuzi chata ya chata sokola ame kumulide kati maika chari noko hakuwekusa we chuta ugole cha maulide biondaya niteka wa mwongo mchifuma chufuwa mwaminika echo kulisa ku Maika mprotoko ya Uganda alimana Mwakari maika manyasika waka kena kwa mbala kato gundi Mwakari ya chambala Chichimu menya Maika na atawika kwa kitaka Nikyoku hili msatu Onyasura banga, onasura mweza Maika katikiru mprotoko Wabali nesu onga zaagira Bamukole na private secretary waka waka mkole na appointmenti Chiba temani Elamu ni pekatu wa mdino ni akama kukunye uwe na mwise Ainanga mwola maila ngana ango mwiyami wange wajja Maika mwiyami waka waka kumini mjeje mweru Alaka Shiba mwili mwamu kuya mwili Mwanyange singa mwijeshi docho uchimanyi Mwiyami Mwiyami kumini mjaka waka eje mweru Elamu ni karipoti zo nasa hako rasikuwa na wawele Era isti ya mami wa sara sajja na mami abama gongula malika alikuwa na waka waka yesu nga wachi kabaka wawo za takura ya geteka ya mitongo leo neni yeo ni mimu ya sara sajja ono kabaka wawo okutuse doboze doboza ya mene buya stopping magundi etofari yake na maso kafikuwa chimanyiza watu Thadi dipute skundi katikiro skundi dipute katikiro umkuru wange wa mwansi miwa kwa wishitiwa na kupa kumia tamo ila mchochi gende li achoka kawasi haji kawasi doktor na kupa kumia kumi temenda kutoka mwini gumu katikiro laiga akupa kumia kumi na tamo katikiro watuka
ngomanya kati ekiddako mutanda asimbudde ebbanga maligaabeera ndi okumanya bwayamba ne maligaalabira mu mwaa ne maligaalabiraaaaa omusajja nanaaisaasiulakuya jiju katikkiro wa buganda naye situuti okujjako ngaabuuziza abasirikale kalaki kalaki kali mukuba wabwerere bwawekabaka kabaka mwana mu nze obwekitibwa kabuuza mukasa yakulirako entambula za saasa era ekyo ekifaananyi kyolabao kyaliwa kojjanga eyankuza emagere bene yasiima mu 2017 ndowooza 2 bamwita Godfrey Nsubuga yali managing director ennyumba ye ebalegawoy ewali president yeyasooka ku mutala magere yali managing director kupandi bank nakolaku mu UDP yadda ku mama wakaaikaubukonaeekaiimani nze kitange yali mulubiri bena alina abaana alina mukulu we omulangira bandugakungulo baali mukulu alina kalifan alina wasajja alina abaana kati kati kyobaokatikiro kyeyakola yakyambala kati abantu bole bamulabanga omwana akolaki asooka nze nayibadde mwerayigirivu nnyo nga siraba kumulangira ekyo muyanyama yasobola ekera kiripodi nalibadde mweragikirivu nnyo ngaobuganda tebagaanga mulangira okulala kwakati kakabaka naye nalinasemakokyo bakanisa omuweeza akuba jjambu buganda eteekateeka kabaka gali amasiro gali bajajaba basemakokyo bakabaka nesemakokyo bakabaka toza tebalwala omuntu agende manju nalya nakola susu alwala otamuseveni okwekumasimulwa museveni mumyaka jyatansokwogera kufa yakyogejeneeaogamani museveni afe erakunona azifugwe katonda ekyo mulikibanenaliikirira nze nalibadde neraliikirira nnyo obwakabaka bwerutyo yensonga tulina amasiro oba okitegeera baliwo bajjajja basebakabaka kakati kabaka waffe tumusabire gyali yonna waabanga alimu ebyo ebyamuyisibwamu ebatuwulira abeere bulungi waabanga mulwadde kubanga njagala okukubuulira nze nalimbaddeko ku mukolo bene najja nga tebakkiriza kukifaana awo mulubiri nga tebakkiriza muntu akuba kifaana lwaki mwagala okutumuleetera mu mbeera eyensasage mubanje kabaka mungeri yonna twagala mumulabako nga taata gomanye okugamba nti aka wali mulabo abasobole bagamba tomulaba nga ovudde busujju oyagala omumulaba naye ali mukifaananyi ekyo kyenyini kyetumumanyiddemu ekyo waba mulwadde lwaki oyagala omumuleeta nga ali ku kooki weti yajjako nebagamba ti lwaki bamuleezi oya naakuba engoma naye kwe buganda erina amaanyi kabaka yajja nga yakasuuka mumatikira ge nalikowa kubanga banteekawa era bwovaana ogenda kukwata ekifaananyi kiri bagende bakindeetere kiri waliwaliwaliwali genda okireete nkikulake olyoka omanye nti nze ntuukira ddala kiri awo natuulawa ntegeyangamba mulyanja matuulawa kwekitawo yaliwamuli kiri awo kireeti olyoka omanye omuntu ayogera kati maliga ebama yayambala buli kimu ekitongole ekyobwogezi bwa kabaka nekifa kyalina okuzaawo yenda katikira ddewa tegayiza kukuleetera beeni waba omuntu omwomwogezi yagamba baleese kundi geyenaaliwaati namuvuma ku intervie ayogera nyo kuleedi era agala bamutuleetere mu ngeri kabaka alina kujja mu kifaananyi kyetumulabiddeko naye buganda nze mugamba twalibadde beerayigirivu nze kubanga nzikiriza ndi musiraamu tubadde n'abantu bangi nnyo betwagala okitegeera naye kabaka mwagazi nnyo muganzi abantu balaba katonda waabwe kunaani baliwo abantu bandeka bameya bonna beyosifaivu baayimirira ne bagamba olno awuyo
Abaganda mwelaliikirira bwerere buli woolaba omulangira
gwe ng'omanya buli bw'olaba semakookiro omuntu gwe mulina okukubirako emuunyi semakookiro oli tukkirize yakulembedde emyaka gyeyona mulondo katonda kwati era akyakukulembera naye omuntu apezanyirwako ku bwakabaka bwa buganda kijje ku mulwenyoma esemakookiro kati n'ebiso likyuse yalezeza mulondo oyo singa atuukako ekizi obwakabaka bwa buganda bwabukuzo bwawalagenda okubala wakuma namulondo tokirese muvazo jebalizina omuntu gwe bakuma obutiriro zabasemakookiro bamukuma ge bakuma wasajja bamukuma ge bakuma junju ati mwemubijja mukula ebyo ekituleeta wano ngaomusomesa junju bamukuma tebamukuma yetwala yekka kati semakookiro akolole olabe abantu abagiraawo atona ekivubuka ekiralaawo nkiraba okiraba ekyekitototo kati nzizaamula bifo abaganda omuntu yenna ne bwalwala ssenyiga kati byonaalinze namulondo waali egenda bbenge munjagazaki mumanyi obwakabaka bwa bungereza bwatuga ku gatyabaga nga bonna bakaddiwa muno alwadde ekkansa bugamba omuzzukulu ate waali obwakabaka bonna kasitolaba amasiro ng'omanya bagalamizawo bati bajjajja bakitaka twalibadde beerabigirivu nnyo nga tetulinaawo olina juju omanye obukojjaawe juzi yaziiga edwala naye kanzeia era nze omuntu gwensiba mbuuza ekifo ebuga semakookiro era nze buli wekijja nekiwalika nze nga ntegeera oli bamujjaja omanyamatyalaikusemakookiro bajunju bajja basanga byambogo bekubira dansi nibaleke basanga byambogo muleke mwana muleke obwakabaka bwakyuka alitwala sanga byambogo ngaomwana tamanyira dansi atwalaki kunomulendi muntu gaawe sanga byambogo awuse sanga byambogo abadeko kukisaawe eranda nzire essanyu yaawe sanga byambogo waba ku mikolo ayambala bulungi akubeko kajiini bemwetunula kamera Bazi Pakpra.